Enteekateeka okusiibula abadde akulira ebyokubuulira enjiri Dawa ekibuli Sheikh Nuhu Muzata Batezi Wedde omugenzi waakugalamizibwa leero ekigoogwa mu disitulikiti ye Wakiso mu Kyaddondo. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Sirimani Kasule Ndirangu ategeeza Radio Bujajja Kyabbasa nti enteekateeka y'okusiibula omugenzi tandika ssaawa 3 ekibuli ku ssaawa 7 agenda kusaalirwa essaala ye esembayo ku nsi n'oluvannyuma aziikibwa ekigoogwa mu Kyaddondo leero. Abantu ab'enjawulo n'abakungu mu gavumenti ya wakati basuze beeyiwa maka g'omugenzi Kawempe okumukungubagira Sheikh Nuhu Muzata Batte. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Sirimani Kasule Ndirangu ku lw'obusiraamu awanjagidde b'amasheeke mu ggwanga okugusa olubembi Sheikh Muzata Batte lw'abaddeko olw'okulwanirira eddiini ye nga boogera kati ku nsonga z'obusiraamu zonna. Ndirangu asinzidde Kasozi Kibuli enkyaleero n'ategeeza abasiraamu bonna mu ggwanga okunywera ennyo era basibe banywere naye batandika okukola ku mirimu gy'alese egikulaakulanya obusiraamu. Agambye nti Muzata agenda kulwawo nnyo ng'ajjukirwa olw'obuteerya ntama ku nsonga eziruma eddiini ye. Katusaasire famire ya Sheikh Muzata nga tusaba Katonda agigumye abayise mu buzito bwe balimu ate era n'okukubagiza abo walimu bonna mu ggwanga baimamu bamasheekh n'okukubagiza olukiiko lwange olwa Supreme Mufti Sheikh Muzata kw'abadde atuula tusaba Katonda atugumye atuyise mu buzito buno Sheikh Muzata waakomye twongeremu amaanyi kubanga bwe tunaakola Sheikh Muzata by'abadde akola ebirungi tujja kubatuukiriza ekyo ky'ayagala. Abadde musajja munnaddiini ayagala eddiini ye akolerera eddiini ye ng'eddiini eddiini ye ey'obusiraamu emuluma Sheikh Muzata abadde kyakulabirako kirungi abadde omuwabuzi omulungi abadde omusomesa omulungi abadde omubuulize omulungi abadde alabye ensobi n'agigolola ate mu kkuba erisinga okuba eddungi abadde takweka mazima abadde musajja wa mazima. Sheikh Nuhu Muzata Batte kati omugenzi abadde ajjukirwa nnyo mu mbeera y'obwana n'amwatulira. Bangamba kalenzi ka comedian bakapangisa ku mbaga bakapangisa ku mikolo ne kawolokompoka kati kuluno kaagali nnyo gye gavwa kaalokompokedde ku busiraamu. Bino byebimu ku bintu ebiri mu katambi bantu mmwe tewali ataafunye katambi ako naye mwakoze eki ne bazanyira obusiraamu lwakye mufa ne bavuma obusiraamu ne babaakoleemulayo n'ayogera ebyo bye mbuulira abantu mmwe mwabasiramula mulyoke mbalemereko muli ahkaamu ziwaaji mateeka g'okuwasa kuwasa g'owampasizo wange mutwonooneseeko. Ye mugenzi Batte ekiro kyonna bamaseeka abatali bamu abazze basomesebwa Sheikh Nuhu Muzata Batte kw'ossa abaana babadde asomesa eddiini y'obusiraamu basuze maziga nga bawanjagira Munyazi Mungu amutuuse mu jjana. Sheikh Yasin Kiwewa owa Muzata and Others nga y'omu ku basuze Kawempe maka g'omugenzi agambye nti mu kiseera kino boolekera Kibuli awali enteekateeka zonna. Kakati former discussers we yafudde ntumuziika ate ne batwala samples kulaba kye kiriwo kugamba family tebana juweereza results sezo nina ffe tujja ki. Sheikh essaawa zino bali mumuteekateeka okubeera nga bamuleeta ekibuli wano tumusuubira okubeera ng'atuuka ekibuli ku ssaawa 3:15 program zigenda kutandika ekibuli tugenda okumujja oluvannyuma lw'essaala ya dduhuri tubeere nga tumwolekeza ekigoogwa kyetugenda okubeera nga tumuziika ku ssaawa 10. Enteekateeka sofa eriwo naye ng'abantu batandise okutuuka ku Kisozi Kibuli abeeyo okuva mu mpuyi ez'enjawulo kujja okubeera nga bawerekera Sheikh. Ebyo nga bikyali bityo abakulira obusiraamu mu disitulikiti y'Embarara bongedde okuggalawo omuzikiti omulala e Kashenyi olw'okwewala okusaasaanya ekirwadde ki COVID-19. Sentebe wa Uganda Muslim Supreme Council Embarara Sheikh Mukasa Rashid agambye nti basazeewo okuggala emizikiti ebiri okuli n'omuzikiti omukulu mu kibuga Mbarara okumala ssabbiiti bbiri basobozesa abakugu okufuuyira eddagala mu mizikiti egyo okwetangira ekirwadde ki COVID-19 nga bino byonna bizzeewo oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti omu ku babadde bakulira omuzikiti guno yafudde nga kiteeberezebwa nti yafudde ekirwadde kya COVID-19.
kakati former discussers we yafude ntumuzika ate ne batwala samples kulaba che chiriwo kugamba family tebana juweleza results sezo nenda fetu ja kitegera fox sinzira kumbera jetwala bye nitusalamu tujira tugaddewo omuziki togo discussers na salamu ajire agaddo omuziki togo Abakulembeze b'abavubuka mu kibiina kya NRM mu bendo bende lya Busoga bakatemye President William Museveni nti oludda oluvuganya gavumenti mu bitundu ebyo okutwaliramu lubasensedde nnyo era obuwagizi bwa NRM bwesaze nnyo mu bitundu ebyo olw'abawagizi abasinga obungi okujabulira. Bino babigambye President Museveni mu nsisinkano gy'abadde mu n'abejjinja ne bamukakasa nti obuwagizi bw'ab'oludda oluvuganya basinze kubulabira ku bukulembeze bw'amatendekero oba abaakalondebwa givuddeko nga muno NRM terinamu mukulembeze ne yawangula. Ssentebe w'abavubuka ba NRM mu bendo bende lya Busoga wa Donai Wansada yegayiridde President Museveni akirize atekewa akakiiko k'abavubuka ak'enjawulo kasaggula obuwagizi mbayizi b'amatendekero ageeyo nti awatali ekyo oludda oluvuganya gavumenti lwandibafuukira olukokobe lwennyini. We want to request you as Busoga youth leaders to allow us focus on this area given the fact that these students at education institutions can't access and appreciate the information about the NRM ideologies and the core principles of nationalism, patriotism, democracy and socio-economic transformation. Our going to these institutions will create awareness about the NRM ideologies, core principles and voter education. Mr. President, the institutions of higher learning across the country are heavily infiltrated by forces of opposition. This is evident in the most recent guild elections. Bano omungeri emu basabye bongerwa ku nsimbi ez'okwekulaakulanya omulina okugendako mu ddundiro lya President balabe ebintu ebikolerwayo babeeku bibayiga. President Museveni akkiriziganyiza n'abavubuka bano mu Busoga era ne yeeyama okubawa obuyambi basagula akalulu. Museveni ejjinja gy'asinzidde n'avumira nnyo abantu b'akula nabo be yawa obuvunaanyizibwa obw'okwata abavubuka ku mukono olw'okukolanga ebimuswaza ne badda mu kulya enguzi nga kye kireetedde abavubuka okumwabulira. And what I always tell the youth is that when you talk of youth, don't talk of only biology, because you can be young but confused. So it must be biology and ideology. However, from what you are saying and from what I'm hearing, is that many of you have already got ideological training. Walero Museveni akwatidde NRM bendera ayolekedde disitulikiti ye Kamuli Busoga okuwenja obuwagizi bweyo ate sabiiti ejja amakanda wakugasimba Mbarara Mwankole. Ebyo nga bikyali bityo akwatidde ekibiina kya FDC bendera ngeni ya Patrick Amuriato Boy olwaliro agenze mu bitundu by'e Busoga okunoonyayo akalulu President Yoweri Museveni naye jana atera okusimbula ekigere. Oboy Amuriato yekazaako eya munnakyalo yagana okwambala engatto mu bigere era ayolekedde disitulikiti ye Kalyo ne Buyende gy'agenze okufefeta akalulu ku kifo ky'obwapulezidenti n'okubasunulira ettu lyategekedde eggwanga singa balondeddwa ku kifo ky'obwapulezidenti mu kisanja ekijja kya 2021-2026. Olunaku lwa jjo yalataganyiziddwa mu mirimu gye bwe yabadde agenda mu disitulikiti y'e Lubirizi ne Bushenyi n'akwatibwa ebyokwerinda n'atwalibwa ku poliisi ey'Embalala era yasimbiddwa mu kkooti n'avunaanibwa emisango egyekuusa kujeema ebiragiro bya poliisi ebyaliwo ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi guno omwaka gwe gumu 2020 wabula Boy yakkiriziddwa okweyimirirwa ku nsimbi za bukadde mukaaga ezitabaddewo neyeyongereyo mu disitulikiti ey'e Bushenyi. Boy yavudde mu disitulikiti y'e Bushenyi nga yakava ku radio mu kitundu ekyo saawa nga 5 ez'ekiro era mu kujja mu lugendo lwe ng'atuuka mu kitundu eky'e Kampala emmotoka ya bannamawulire yafunye obuzibu mu bitundu eby'e Kamengo era bannamawulire basuze mu kkubo anewo tukidde ku mpewo ng'emmotoka eno ekyaterezebwa wabula ye Amuriato Boy wakweyongerayo ne kampeyini ze mu bitundu by'e Kaliro ne Buyende ati bannamawulire bakumwegattako oluvannyuma. Ate omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform era omubaka wa Kyadondo Isroba Kyagulanyi Ssentamu asazeewo okuyimiriza kakuyege w'olwaleero asobole okwetaba ku mikolo egy'okwerekera Sheikh Nuh Muzzata Bate. Kyagulanyi abadde alina kubeera Bukedia n'engola naye abakulembeze b'ekibiina bakirabye nkibadde kisaanidde okuwerekera omuntu omukulu obwenkanidde awo. Njowero Ssenyonyi omwogezi w'ekibiina kya NUP agambye nti Sheikh Nuh Muzzata Bate abadde alambika bulungi nnyo eggwanga lyonna nga n'abavubuka batwaliramu okubeera ab'amazima ate nga balabula ku nkwe ziri mu ggwanga lino nga y'ensonga lwaki ebintu byonna
babi imiriza mukadde kano okusobola okumukungubagira. Twasazeewo ng'ekibiina presidential candidate waffe agenda kuyimiriza mu campaign ze tusobole okwegatta mu kuziika mukadde waffe ono. Presidential candidate waffe olunaku olwaleero abadde alina kubeera Bukedia, Ngola ne Bulambuli, naye abantu be tubasaba batusaasire presidential candidate waffe afa abakulembeza abalala ba NUP tusobole okwegatta mu kuziika mukadde waffe ono, kubanga abadde atuzaamu nnyo amaanyi ffe nga NUP, abadde ng'atuwabula ng'atulungamya. Ate ye John Mugisha Muntu era yakedde kubinaanika ngatto okuwenja akalulu mu bitundu by'e Pader, wabula nga naye aweereza obubaka obugumya bannayuganda olw'okuviibwako omu ku basajja embaggubaggu abadde aterya ntama ng'ate ayogera mazima. Obubaka buno abuyisizza ku mikutu gye egy'enjawulo emigattabantu. Ensimbi eziwerera ddala obumbi 20 President Yoweri Museveni ze yasuubiza abasomesa mu masomero g'obwannannyini zibayambeko okuyita mu kanyambere gakaleetebwa ekirwadde ki COVID-19 zifuuse ganyana aganywebwa omuwangaazi, anti minisitule y'ebyenjigiriza eyongezzaayo okuzibagabira okutuukira ddala omwaka ogujja 2021. Waddewo okusika omuguwa n'okwewunaganya wakati w'abasomesa, minisitule y'ebyensimbi n'ebyenjigiriza nga buli muntu yeebuuza ludda wa ssente ezo gye zaasikatira, era abasomesa bagamba nti ensimbi ezo abakulu bonna abakwatibwako bazisamba. Kyokka minisitule y'ebyenjigiriza kyaddaaki ekkiriza nti ensimbi zino yezirina era nga zaggyibwayo mu minisitule y'ebyensimbi. Kyokka nti akabi akaliwo abasomesa si baakuweebwa ssente zino okutuuka omwaka ogujja nga bamaze okwetereeza. Omuteesiteesi omukulu minisitule y'ebyenjigiriza Alex Kakooza agambye nti ensimbi ezo zaabadde zaakuteekebwa mu bibiina by'abasomesa ebyobwegassi biyite SACCO n'okulaba nga abasomesa mu masomero g'obwannannyini bonna baziganyulwamu, wabula nti bangi si bammemba mu bibiina ebiriwo. Kakooza agambira nti mu mbeera eno olw'obutaagala abamu okufikka basazeewo kusooka okuwandiika abasomesa bonna mu bibiina by'obwegassi, era enteekateeka eno ekulembeddwa abakulira ebyenjigiriza ku disitulikiti ez'enjawulo ng'esuubirwa okugiwaako engalo ku nkomera y'omwaka guno olwo ssente zifulumizibwa omwaka ogujja 2021. Abasomesa olw'okuba bangi tebakyakola, abasinga obungi baagala kufuna ku ssente ezo beekulaakulanye nga bwe balinda amasomero okuggulwa, so nga beemulugunya nti bannaabwe bangi nnyo embeera ebayinze abamu ne batuuka n'okufa obukalaga. Mu ngeri emu Alex Kakooza alabudde abasomesa abadde beesunga okufuna ssente mu nkola y'emyoga nti zino zibalina okuweebwako, era n'abasaba banguweko okwetereza mu bibiina nga beewandiisa. Mu mawulire ge twakafuna, yali omuwandiisi w'enkalakkalira mu ofiisi ya Katikkiro Ambassador William Nagaga afudde mu kiro ekikeesezza olwaleero ssaawa zibadde 8:00 PM. Minisita w'ebyamawulire era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Noah Kiyimba agambye nti Obwakabaka bufiiriddwa omuntu abadde ow'enkizo ennyo mu kulaakulanya Obwakabaka. Tufunye amawulire ag'ennaku enkya ya leero ag'okufa kwa Ambassador William Nagaga, eyali omuwandiisi ow'enkalakkalira mu ofiisi ya Katikkiro yawummula, afudde enkya ya leero era afiiridde mu ddwaliro e Nairobi gye yatwalibwa emabegaka awo ng'atawaanyizibwa mu lubuto n'okussa oluvannyuma lw'okulongoosebwa. Ambassador William Nagaga yaweereza nyo Obwakabaka ate n'ensi yaffe Uganda, era kitalo nnyo, kitalo ddala. Ebisingawo tujja kuba tubitegeeza Obuganda.